Wetuogili la ngulutalo wakatuwa Palestine na Israeli lunye nye tide. Elango wetuogili la Israeli etegeza antie genda kukendeza kunumba zomu banga. Nukukwe se mzinga etandiko kukwe sa ejeri okutaka esuro kwa ngulutalo no. Runakule gulu wabade okukuba akalulu mugamukum mumawanga agamukum memba mu kibina kya UN okulaba ensi meka eziwagira olutalo luno n'ezo ezitaluwagira akaluji kagweredde nga manga agasinga obungi gawagidde olutalo luno okugenda mu maaso. Ya Arab katolafan, ya Arab, wala ya Arab hazaruna. Embere no yewaliriza musajja wa Katonda omwepiskopi wa Sazale Masaka Bishop Silvera Jjumba okujivumirira. Ero tusabe Katonda ensi zonna tulwanirire political holiness. Kati bwe mulaba ekiri Ukraine nera ekiri mu Israel ne Palestine bwe mulaba tunakola ki tunawuliza naye mutwale nga muntu mu akukantu kayitirivu. Bishop Jjumba agamba nti kikwa sensonyi amawanga ageita kirimanya tokuwagira ntalo nga zino ezitwaliya muno obulamu bwa basalumanya. Kakati batunagamba nti gundi ya amanyi gundi ya ina abanji ne tutatuula situina kitugenda na bano bola babagamba nti tunyigirizibwa nabo balema kulowooza nti banyigirizibwa buki bujigirizibwa bawulirize n'oli nti bwe tunaba tunabeera bulungi fenna buli omu ateekwa okuwuliziganya n'emu. Newabeerawo obwenkanya, newabeerawo okugenda mu maaso, newabeerawo okugabanya national cage mu bwenka. Bishop Jjumba okwogera bino abadde mu misa ku kigo kya St. Jude Bukoto mu ssaza ly'e Masaka nga misa eno ebadde yakusonderako ssente za pulojekiti y'ekereziya eneevangamu ensimbi ezinagiyimirizangawo. Kitafe mkatonda Silvera Jjumba agamba nti kino kye kiseera amawanga ga Afrika okukimanya nti ebizibu byago tebirina kugonjolwa nsi z'abazungu. Abeeno mu nsi ezikyakula kitwongera n'okutegeera tetulina kwekolako ffeka ku bizibu byaffe. Si kye kyonale. Kati mulaba abali aleeta bomu n'akuba omuntu ali mu ddwaliro kiki ayina amagezi. Kati bw'oyagala atutereereza ebyaffe nga n'ebibye bikoze ki ati nebegatta bangi. Omubaka Pulezidenti Masaka Ahudu Hussein yeebazizza Omusumba Jjumba olw'okufuba ennyo okulaba nga gatta guleta Masaka wadde nga waliwo abalina ebiruubirirwa ebyokubawulayawulamu. Oba disunite olw'abantu ab'enjawulo abagezaako okwagala okutwawulaawula naye mukadde waffe oyo Bishop leadership gy'alaze okulaba nti atuwumbawumba n'atuleeta wamu tetugitwala for granted. Ye minister ebyokwerinda n'abazirwanako Vincent Bamulanga Kisempijja nga yakiikidde Ssaabaminisita Robinah Nabbanja ategeeza nti Uganda erina ekizibu ky'obwavu nga kw'ossa ne bannabyabufuzi abalimbalima ensi n'eggulu wamu n'okuttattanya amannya gaabo bwe bavuganya nabo. Yingira mu byobufuzi nga tubiyingiridde mu njawukana ate mazima ag'eddiini njawukana ez'eddiini ez'amawanga kitwafuna kitugatta nga bw'onoosanga Vietnam. Kitwafuna kitugatta nga bw'onoosanga abalala. Vincent Ssempijja yeyeetisse ettu lya Ssaabaminisita nga lino libadde lya bukadde 15 okukwasizaako ekereziya. Prime Minister akutegeeza ssebo nti buli mwaka gavumenti ejja kuteeka ku mulupe miliyoni 10